Nsanyuse maama. Ndabira mwana wange. Naye nga nsanyuse okulaba Queen. Ndabirawa maama. Nsanyuse okulaba munnange. Bannange. Tunandudde okulaba. Nange ndudde njagala nnyo okujja eno naye obudde. Era leero ekindeese. Nsanyuse okulaba. Kati. Embeera. Maama si nnungi n'akamu. Ate kiki? Maama we ntuukidde okusalawo ne nzija. Ebbanga lye mbadde mmaze nga sikyajja eno. Mbadde kale ebimu annyambawo nga nnyambako nga mukulu wange oba ki, naye alina embeera ezimu ze yatandika ze sigenda kugumiikiriza, ze sisobola nako yadde. Ate kiki? Maama baba nzibisa buli kimu annenya annyombesa ne wabeerawo abantu nze sibisobola. Mwana wange. Ate ayagala nakunkuba, atuuka n'okwagala okunkuba. Saagala nze nabiko era kwe kumugamba nti nkomawo. Ate ekyo nga kinsusseeko. Yakyukira ddala. Ŋŋenda mukubira essimu muyite. Maama mukubire nze ate siddayo. Ŋŋenda mukubira essimu muyite mbimubuuze. Lwaki yeeyisa bw'atyo? Mukubire Ate nga gwe oyogereko tusuubira naye naye nze otubeererawo. siddayo, siddayo maama. Oh! Maama nze. Halo? Halo mwana wange? Mbadde nkwetaagamuko mu kyalo eno. Nkwetaagamu nina ebintu bye twagala tumalirize byangungu si kibi birungi. Anti gwe olina otubeererawo. Nkwetaaga, nkwetaaga wandituuse enkya mu bwangu nnyo. Ate wano eno nze tankubira, wayinza okujja n'obusungu bwe n'antandikako nga wabadde akola. Ng'akukuba atya nga wendi? Ebyo tebijja kukola. Nange ŋŋenda mukwatamu nga maama bw'abeera. Omwana wange ono. Ah, Nifa mwana wange nga nsanyuse okukulaba. Ndabira wa munnange. Nga nsanyuse. Jangu otuule wano mwana wange. Nga nsanyuse okukulaba. Eradde maama. Gyendi maama. Osiibye otya maama? Gyebale. Kale maama, nammwe mugyebale. Kale nnyo. Anti wankubidde mangu mangu nange kwe kusalawo nzije sipiidi. Nga nkwetaaga. Anti olina by'olina okumaliriza wano mu kyalo. Nsonga ki ate maama? Ah, tewali buzibu. Queen! Queen maama. Wangi maama. Jangu. Jangu otuule wano. Baaba. Nsanyuse okulaba. Kaakati. Kati mwana wange tulina ensonga wano. Ono muganda we yazze n'andoopera. Omuyisa bubi. Ate nga gwe gwe tuyina, gwe gwe tumanyi gw'olina otubeererawo ewaffe wano. Naye omutwala bubi, omukwata bubi. Kwegamba omukwata mistake z'otalina kukola ki? Kumukwata. Lwaki? Mami, muwala we yakubuulidde buli kimu ndowooza. Lwaki? Mami olaba, nakwata ssente ne nziteresa Queen. Omanyi ssente mmeka? Mitwalo aga. Baba ayogera amazima. Ne nzimuteresa ne mugamba nterekeraako. Nagenze okuzimusaba n'angamba tazirina. Okumugambako y'ensonga lwaki ali wano. Naye Mama, 50,000 nsobola kugakozesa ki gonna ne ngamalawo? Ng'ogamba Queen okulya 50,000 ng'agalya atya? Nga Simanyi, yagakozesa ndowooza atya? yatwalako banne out. Nedda maama mugamba gamba amazima aganzigyeyo ddala okutuuka okukomawo wano eno. Ate saategedde mami nti bino by'ompitira. Singa waliŋŋambye kimu nzi Queen, nandibadde sijja na wano. Tewali nsonga lwaki nandibadde nzija wano. Njagadde nnyo baana bange. Mubeere nga mukwatagana. Maama baba muzibu. Oyo muwalawo. Muwalawo alina kwegendereza era ng'ewange ewamulemye newalala wajja mulemye. Tewajja. Ewo wannemye lwa mpisa zombi. Mami, sigenda kubeera mu bino bya kisiru. Sisobola. Mama wulira wayogera naawe. Ewaka. Kati sooka olinde. Mbadde njagala nnyo okutuula baana bange. Njagala mufuuke omuntu ogu. Mubeere nga mukwatagana. Anti tetusobola. Mujja kusobola. Eddi. Kubanga nze mama amuwembi. Anti nze ngenda. Nze mmaliriza sirina kye ngenda kukola wano mami. Nifa. Tolina gy'olaga. Sigenda kubeera wano n'ezo mpisa za muwala we. Alina gayisa agabi buli kimu yakirina oyo. Kati nsaba omusonyiwe. Ani Maama ate asonyiwa? ansonyiwe Nze nnakoze. nsonyiwa oyo. Bw'aba alina kye yakoze. Mami nkubulire biwedde. Kasagame tadda wange nange sirina kye mwagaza. Nifa. Tadda. Nifa mwana wange. Byebyo mami. Wali ekirala? Nyamba nga nze maama nyamba. Maama Sigaza oyo teweegayirira muwala mwana, nze empisa ze weezityo omuzadde tasobola kwegayirira mwana we. Muleke maama agende. Ye omwana wange yajjawo agayisa agabi bwe gati. Empisa ze era zijja funa gye zimukomya ndowooza omulaba w'atambula. Omwana wange yajjawo W'ofuna obudde maama mugambe kye wakoze ekyanzijeeyo. Era n'ezo empisa ze embi era zijja funa gye zikomya naawe. Asa naawe osigadde wa maama wo. Katulabe gy'onaakoma n'abo basajja ababiri. Maama byebyo nze omuwala ndowooza omulabye baaba empisa ze sizitegeera yakyuka si y'oli. Naye bannange omwana wange yakyuka ki? Maama, maama yafuna emikwano emikyamu kyava olaba ng'ali bw'atyo. Bannange nze nga ndabye baana bange nga mbadde njagala mubeere ekintu Maama kimu. tekikyasoboka ate era siddayo. Kati tugenda kukola tutya? Maama ngenda sigala wano. Bannange. Mwana wange. Maama nedda nze n'ebyo mbikooye siddayo nze. Oka Queen nze kati nsobeddwa abaana bange. Aa maama nedda. Nsobeddwa abaana bange. Taata. Wangi. Tolagako wa? Nina kumukola wambadde ndagako katono. Onyumye. Naye si ensonga endeese. Endeese. Waliwo obuzibu. Buzibu butyo? Twali ffenna. Eki? Nafuna olubuto. Kati simanyi waawe ngenda kudda maama. Nga si kirungi. Si kirungi kati ogenda kukola otya? Naye nedda. Kasita nze naawe ffe abakimanyi. Waliyo omulala akimanyi? Teri mulala. Kibe kyama kyaffe okuza lubuto lwaffe tuluzaale. Maama tamanyi. Ate anaamanyirawo naawe. Anaamanya ati gw'ogenda omugamba. Sisobola. Sisobola. Kati ekyo kibe kyama kyaffe. Tuka bulungi. Kale mukwano. Omukazi olwaleero. Wakundita muntu. Then awo mmale endoze nteeke omeni ndyoke nsembye ng'okuuza ebintu. Kati gwe gwaliwa tukuyita tutya wano? Yinza omukyala wa wano. Madam manyi maid waffe. Owaawe. Owaawe. Okuva ddi nga ndi awusigala owawaka wano? Anti nze neemanyi ng'omukyala. Oli mukyala wa wano? Okuva ddi? Mbadde nsaba kuyitawo. Olagewa? Mu nnyumba ya. Kati kankulage nti tolina w'oyita wano wozze wange. Kati vaayo mpitewo. Ŋŋambye tojja kuyitawo. Bagamba tebakunnyumizaako. Nga bagamba batya? Oba gwe mukyala wano olina okuba nga omumanyi. Tebakunyumiza? Oli mukyala wa ki ekiraga nti oli mukyala wa wano gwe? Buuza omwami wa wano. Akali vaayo mpitewo tomanyi. Tolina na gy'osobola kuyita. Vaayo. Ng'olaga wa ggwe? Kati vaayo mpitewo. Ŋŋambye tojja giyingira. N'okumuyita kamuyite tojja giyingira kamuyite. Kati muyite. Bw'atangamba bw'aŋŋamba nga takumanyi ggwe. Genda omuyite. Yanguwa tomalira. Ssebo. Yanguwa. Mwami. Jangu. Mukyala wa wano, mukyala wa wano. Obadde omanyi gwe mukyala. Nze mukyala. Kati wuuyo mubuuze. Ssebo omumanyi tomumanyi? Oyo mmanyi. Ono. Tonanaagira. Simumanyi. Tomumanyi? Ye gwani? Azze wano mbu mukyala wa wano, ssebo ampise n'awusigaalo. Anti nze yangamba wano waliwo awusigaalo. Abeerawo naye na awusigaalo. Baby, wegendere mu nyumba. Mugobe. Tugende. Nyabo oti. Ye gwani? Mwamutambula butambuzi. Bw'otuuka butuusi nga tokuba essimu. Abasajja mwekaza. Kyogamba tomumanyi. Nkumanyi naye naawe kati gwe singa obadde gwe wandikoze ekimukwano. Onsoza otya woti kyogamba tomumanyi. Naye wandisoose kuba ssimu. Ekitegeeza oli ye mukazi. Kati gwe naawe olaba wenkana oyo. Kati lwaki tokindaga nti simwenkana? Anti kati wali eri olaze nti yasinga obukulu. Tasobola yadde oli omukyala mulalu. Alina embeera etali. Mbeera ki gy'alina etali nnungi nga gwakiraze? Mukwano. Naye bana abasajja muli bazibu. Nkusaba onsonyiwe. Naye kale. Nedda. Kale. Nkusaba onsonyiwe. Naawe kati naawe gwe olaba bw'otyo weetunuulira eno ennyumba Anti kangende ndaba nvaluwenga kubanga ondaze nti nga lwaki tensaana? Ate kusaana. Anti oba nga si mukazi wali mugambiddewo awo. Nze nkutegekera ennyumba nkuzimbira matiribona agasinga eno kati gwe amata obuta naawe oyinza obeeramu eno ennyumba. Abasajja muli bazibu tokyalina nakyoŋŋamba. Nedda nkusaba onsonyiwe. Tokyalina kyoŋŋamba. Nedda. Baby nkusaba onsonyiwe. Buli kimu ngenda kukitereeza. Bw'otakitereeza omumanyi nkomawo. Ngenda kukitereeza ngenda kukubirako essimu tusisinkane. Njagala nkuwe ebisinga ne bwe liba ggulu. Nandisaanye ndiggulire kuba nawe weetunuulire. Tosobola kujja n'okufumba n'ono. Bw'otakikola mu bbanga ki? Nkomawo. Gwe njagala obeere mukkakkamu manya nti onnina. Onsonyiye. Bintu by'okunswazaswaza ebyo. Nedda naawe. Nkusaba onsonyiwe. Kale nja kwogera. Kati nja kukubirako twogere tube kwe tusisinkana. Okitegeera? Kale mukwano naye naawe nsonyiwa busonyi oba nkuyisiza. Nja kusonyiwa wonaaba okoze by'oŋŋambye. Buli kimu enteekateeka nazikola dda naye nazigamba tozimanyi. Kale nanti wotakikola nkomawo. Njagala obeere mukakkamu. Owulidde? Kale tuuka bulungi. Mwana yo, kino ekintu ky'okoze kirungi. Osanyuse? Nsiimye nnyo. Kirungi nnyo okubanga osanyuse. Nsanyuse. Okiddi nti mu bulamu bwange bwona bwona tebantwalanga ku auto. Kyogamba nze asoose. Niwe asoose era nze kankubuulire kino ekintu ky'okoze obwire buno. Niwe mugalanda w'abakazi boona boona mu nsi eno. Tonimba. Buti wakanaki? Iwe bubonda buti. Ninayo omuntu gwansobola okugamba nti saagala munnaayo nnimbe. Kisobola. Ate ekirala kye njagala okukugamba, lekerawo ebintu by'okunyiiganyiiga ennyo. Onyiiga ate nange n'onsukkako. Omuntu yenna yenna anyiiga, omutima kasita guluma. Omutima guno kasita gugira gwaluma nga munange onyiiga. Buli kasoobu nange ekintu kye Nsukkako batukutwala. naawe ebiseera ebimu. Nja kukyusaamu. Kati mbadde nina akalabo ke nkuleetedde. Akalabo? Kalabo ki? Simanyi oba onookasiima. Oyina gwe buli kyompa kyona kyona nsiima bwa busiima. Kyogamba n'okisiima? Nga lwaki? Nze obutasiima. Nkuleeteddeyo akalabo. Ompayira essimu? Maawe Ebiseera ebisinga. Kyabazinga afunvu wale bana. Ebiseera ebisinga nkunoonya nga sikulaba. Kati biti nze isaabirye. Nja kugikozesa nti eno basaanukula bana. Ngenda kuyigiriza batya bwe bagikozesa bwe tunaaba tuzeeyo ewaka. Awooni. Nja kugiyiga okuginyiga. Mukwano obadde oli wano. Yeebale. Obulamu. Bulamu bulungi. Kozi obwo. Obadde wano kojja oba muko? Mbadde ndeese brother wange tubadde tuzeeko kale out nze naye. Kimukunga ye kyange. Kirabika alina ebimusumbuye ku ssimu. Oba tansimye just omulabikidde bulungi. Essimu erabika yamukyankalanyizza. Tomufaako nnyo. Mukwano gw'oli smart so situke. Nsanyusa okulaba mukwano. Kale mukwano. Manyi mbadde mpita ayita naye nga sikusuubira kukusanga mu kifo kino eno. Just tubadde tuzeeko out nga bw'obimanyi. Mukama ekitegeeza just akikoze bw'atyo twesinkane wano. Ogenda mwana n'osikawo nga tobisomye ne sibitegeera mwana. Oluusi mba nina bye ngenda okumaliriza nanti. Bebi wange simanyi kye ngenda kukolera mu loo. Simanyi nanti. Oba ku mutima tondiiyo mwana. Ani agambye? Mbiraba boyo ndya bu ewa buki buki buki. Naye ng'oli steady mwana. Ndi bulungi. Kusanze wano ne mukoto wankonyeko kasimu just mbadde mpita ayita ngenda wa bbulo ne nkugwako obugwi mu magezi wano. Anti nayagadde tujjeko nga tukoye ewaka nga tuwubaala. Bebi mwana otunanga atali musanyufu sibitegedde mwana. Musanyufu. Oyagala nkole nti? Bulo ki tomuyise n'akomawo wano? Alabika essimu emukyankalanyiza nnyo. Alabika alina bya. Omuyema akafanga akapya. Mukwano. Nabane kibadde kirungi nnyo n'enkusinkana mu kifo nga kino eno nga tuli babiri. Kasitola era omaze n'onsisinkana. Nkoze bubi nnyo mukono ava wano ng'ate naakatuuka. Maybe ojja mmulaba olunaku olulala. Easy. Tujja simanyi nakumanya mukono naye mbadde naawe njagala ogendako wano eno katono. Kale. Ne kansuubire we nadda ojja bbeerawo wano eno. Si wano oyinza okunsanga ewaka oba okunkubirako essimu. Kale mukwano. Nazaala kiki kino? Kiki? Enyama James soko nnyo kuki kukibala. Ng'omukazi omulungi tosobola kuba nga toliko bakuuma. Muzuukuke mugende mulimu. Omuntu anaabayitanga emirundi emeka okuzuukuka? Temujjo tukyalekana naawe naye nja kukuloga n'abaana bo. Gwe Juli, Juli muvaawa. Bulijjo mujjamu amaloboozi gange mu luzzi. Taata Juli! Okola kino omuwala oyo? Omwana waagaana atya omwana wange okukima amazzi? Osobola kwagala taata wange? Nja kukuba. Muwala wankuba atya? Gwe ssebo taata, malaya ye nkuba etya? Era obuzibu bwonna buvudde kwona atayagala kukola. Wakuza abaana. Byebiki byebiki. Bawudulako bubudozi. Yalo omanyi kye tuli ku kyalo kuno. Kuno ffe bannannyini kyalo. Ojja kubeera, ojja kubeera. Olwana. Mbadde mmanyi nti nno bawasengawo ababbaawo. Atakufuna buzibu. Wenyweza odde mukyala. Ndeese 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 omwana vaawo mpitewo. Kanamba ko naawe. Eno essimu gy'oyina. Wesawo James James. Kyo. Wabula kawooma. Mama James ki? Njagala ompe oluganda lyange sivaawo wano. Gwe Tina, kyogamba alemera ku taata waffe. Ate ogenda gitundirayo. Mukazi wange owawaka n'awulira atya nti nno oli lubuto? Ku 90 mpaddeko 30,000. Baaba, abona omusajja wa Katonda gw'osindika. Katonda. Katonda bw'agita.